بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله الحمد لله رب السماوات رب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله الذي أرسله إلى جميع ثقلين الجن والإنس وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كما قال ربنا تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتق الله نكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا أتينا ذو الله سبحانه وتعالى أتينا ويتاب إلي بيتوندي نينجي بيتوندي بينا بيتاب إلي الله سبحانه وتعالى akola byakoze nga tabiina mu migaso leero omuddu buli kyonna ky'olya nga kirina valiyu gy'oli lwa migaso mingi gye kirina gy'oli abaddu bawasa abakyala ng'alina byanoonya mu mukyala abaana obutebenkevu atereka ebyama bye n'ebirala abazadde baweerera abaana ng'era balina emigaso gye basuubira mu baana kandabiyo mwana wangono hawa wanakula anandabirira bwe bityo Allah subhanahu wa ta'ala yagamba tibadi'u samawati wal ardh yatandikawo ensi eno neggulu kyewuunyisa mukukola kuba mukutwala walam yakul lahu sahiba talina muyambako mu bukulembeze bwe fil mulk Allah talina bwetaavu bwankuba federa abalimi enkuba lembalembala omwaka mulamba nga tetonnye buli omu aba akolima omusana bannaye enkuba bani naye byonna Allah abituwa ebyengera bye obulungi bw'olowooza bw'olina sente z'olowooza z'olina byonna by'olowooza by'olina ebirina valiyo gy'oli Allah abikuwa lwa nsonga eki yagamba nti la'allakum tuslimuun oba oli awo tunamugondera tunamujemulukukira nanneewerera Allah n'akwewerera mu Qur'an yagamba nti yasha yudhibikum wa yati bikhalqin jadid bwe mba njagaddemu enna nsobola obbajjawo neteekawo ebitonde ebipya fenna Allah asobola okututta nga tetutuuse mu Ramadan irrespective of your age gatatudde emyaka gy'olina ne dream life yo gy'olya gy'oyagala mayinza enjaga kubeera akawuntanti payiroti ebyo byonna birooto bya ntiisa biri mu mukono gwa Allah gwe roota gobeera n'obulamu bwonna buyo bw'oyagala omanyi after my vacation my senior six njagala kugendako mu UK gwe UK n'ebyo byonna wama tashauna illa ayasha Allah Allah akulage ku baddu abalinnye ku nnyonyi ne babakomya ku kisaawe ne babazza oba Allah akulage ku baddu abafumbiddwa n'afumbayo wiiki n'anoba oba Allah akulage ku baddu abaguze emmotoka wiiki eddako neyemutta ne bamutema mu butemi Allah akulage ku bagraduate bamaze university sanywa olibatta shukuru zivu zaawo balanze omwana akoze computer asma IT information technology graduation ewatendaba nakutuuka ate nwana watu nga yafunye first class degree A class Allah namutanga ne certificate ye tagirabyeko amenyese emyaka esatu mu baby naleeta omusanvu mu primary egyo kumi naleeta omukaaga mu secondary egyo kumi na meka kumi na mukaaga naleeta esatu ku university
Je kumi na mwenda. Tamanyina alifatika weri. Hala na mtu walanga. Net certificate. Tajira vieko. Amange kete gekiru kamwezi kwa Ramadhani. Ramadhani yenu. Tuwaga matili kulli muhibbi. Habib. Buli mwagalwa yenna. Aba ina mwagala. Sika ufinatu gamba. Abali na feruli. Ntine Ramadhan, mwagalu wa wadu, abalongo saa. Omuchara uya uli zima uli entibae ya gende jubo kula akoma u. Niwa saa urujia. Chukanga simu wa gende ukusula murujia. Nibalongo sebina abiru, ebigo, nibachu sakapeti, vikopo bipia. Bagule vikopo abili na inga agenda kunywe na mchimu. Soani mpya, esuka mpya, kwete kikira. Agina kusivingo mtu webei jali. Alasefe Ramadhani mwagaru wa wafe. Waleze kau neweru uzamuko, nguingi demu Ramadhani. Bichivi ogeno kuna Ramadhani. Umugolo musange mele mulemye. Abakote bannatuka. Wakati baliuwa. Ata basajja bazivu bechu usirizao. Utima na kumuda mubigere elana maula wente mtu kakali efude muka weyo muko na yei pressure nizo mbane muta mama zebanga bete kekele sanyo eliaka seira kuba alla yabuita sanyo yaita eliaka seira mataun kalil ulambo dunia kwe ya gala muko katon na ate uliobo mujana abadia barugende lida Waka gende li. Abafi Ramadhani yenu tujieteke kende tutia. Baka mpasa watanse doko ye murugunya haa Ramadhani. Ya wana esimai. Chicken tonight. Aingago waga intoge na kuda mukulia. Butube iranga tuino kuweteke kira kuweteke kira ebitonde. Wa madhali kangembi tuweteke kira vitu subutuwe sambia Allah. Biteka wala nyune Allah. Uratibu tuwa kwete kikiru mwezi gwa Ramadhani. Nga yukaribu na ugutu sembeze di Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa la yubashiru mu'min. Kaifa la yafrahu mu'min. Umukiri zoinzo tuwa butasanyuka. Nga uli de kumorega mwezi gwa Ramadhani ugujia. Ubo inzo tuwa butasanyuka. Umanyumu ya gama kaifa la yafrahu mudhnib. Omuddu abaddayo none wa Allah oyinzo tyo butasanyuka okuya nti omwezi gwa Ramadhani guzze Nabi yagamba nti man swama Ramadhan imanan omuntu asi omwezi gwa Ramadhani nga agusibira kubukkiriza wa ihtisaban nga tasiba kusala wait mayisige baddeyo none semu ninoku Ruto lwadde wiki eno ku mazivi kati wensiba lu nga si kye kimusibira Ramadhan Ihtisaban asubira okubalwa okufuna empeera mu maaso gani kye kimusibya kyokola mu taarifu ya Ramadhan ya ibada y'okweziizaako ebyokulya n'ebyokunywa n'ebyobwagazi akaseera okuviira ddala emmambi ey'okubiri weesalira okutuuka enjuba weegwira naye nga ibada eyo etandika na nniya innama al a'mal bin niyat enniya kuwosiibira Tetu siva kusala wait. Tede za figyo manjika timbade ntumbu sin. Neta gokule kalika muko. Tama libade li jizebo editi. Sie kwe kusiva. Arafe tuwe sunze Ramadhani yeno na chi. Otese tese kusuma mu Qur'ani yenka na chi. Sina umusanga ya gula denga tuze mbaga. Ni mbaga ya nkumi bili mwabili mugu mu. Alimu nkumi bili mkumi na munana. Ageno tuka kumbaga nge nga tuya mule kawanda. Mwateka mchini chigiri chisajia techina wachijia. Enete kikefana na wetu. Sheikh chavatu gama chie unisa. Aiza atuwa kutasanyi kwa mudu wa badaji emira ama. Ngumwezi kwa kusanyi wa mazambi guze. Na biga nti omuntu asibu muzigo Ramadhani nga agusibira kubukkiriza
atenga asubira okufuna empeera mu maaso ga Allah ghufira lahu ma takaddama min dhanbi Allah musonyiwa amazambi ga agaasooka omwezi ogwo gujja weteseteese otya tulina pressure abadde abali ku university gye balina yeewala kye bayita retake ezo paper kuba ogikoya below average oba wakati ogenda okuddamu retake paper ebadde ey'ekikumi oyina ogikola out of 50% either you have to score 50% or below kati depends on your struggle awo omuntu yeewala n'asula nga ebigere biri mu bbaafu afiirawo ayina class gy'ayagala okuyitiramu omuddu yeewuunyisa kaweefuba oyo yenna gw'akoze ku university kusula ng'atunula kwerekereza byonna neerekereza agenda okumanyiza ng'anoonyezza omulimu ng'engatteegudde olubeke ng'anoonyezza omulimu ng'engatteegudde olubege naye yasoma ng'amanyi agenda okufuna obulamu obulungi mu ki ebigambo bya mutegeere bulungi And I'm not advocating for illiteracy. Sibagana kusoma. Tujje ekifaananyi ky'okweteekateeka kuno kwe tweteekerateekera eddunia. Ramadan ogyeteekeddeteekedde naki? Tokaabanga ku maziga Ramadan z'osiibye nga tomanyi kusoma ya saruna. Wakasiiba munaana z'otunyumiza. Omanyize ne taata yanzi okusanga nga tukyali bato bwe tuti. Bwewakula n'ofaanana otya? Yatujjangayo ne tulya ddaako naye taata nga tannafa ng'omuddu asiiyo Ramadhani agenda mu kkumi n'ezi oba mukaaga oba ttaano oba bbiri oba naye nga tamanyi kusoma ya saruna ekyo tekimukaabi amaziga naye ali Dubai akuba kyeyo bonna baakola nabo boogera Luwarabu naye akakasa zo sente nja zijjayo naye yasaruna ezo kisekayo yasaruna yagaana yo yagaana bino eby'abarabu b'okolera ne bakuwa ssente olutegeera otya balina kye bagamba okusobya Allah omwezi ogwo omuddu abadde ayonoona fenna kullu bani adamu khata fenna tusobya Allah nze igwe fenna naye yagamba nti omusobya omulungi ye muddu eyenenyerezaani eyenenyereza Allah ate walam yusiru ala ma faalu wahum yalamuun omuddu talemera ku zambi yategedde nti ki ti zambi amabaala gaba makalu mu Ramadan nebuzabaniaba music tomuwulira mu ssimu omusiraamu n'adeleetinga essimu ye waijja mujja muharaamu oyo ajja kukugenda anjirire wano ekisiibo ku yaumul eid nazzayotu memory card ne bazzaako embuuto teyenenyereza amma Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti inna a'tadina lidhalimina nar omulyanza amaanyi amutegekedde omuliro doi twatunula ku bulungi obuli mu jjana emiryango gyayo egiggulwa mu Ramadan sheikh yatugamba nti omuddu abadde asobya Allah oyinza otya obutasanyuka kwetegeka Ramadan ng'emiryango gy'omuliro miggale gibeera miggale mu Ramadan yaani nti abaddu abakolera ejjana babeera bangi ng'emiryango gy'ejjana miggule mu Ramadhani gw'olaba ogenda kukolerera ki Ramadhani eri teyakujja ku music hatta al'ala music yakunyumira omuddu omu yali alowooza afiiriddwa munne bwe yategeera nti mulamu naga tugendeko mu kadanke bwatyo bwe yeebazizza Allah ye bw'abitegedde ye bwatyo bw'akoze bwategedde Allah abadde alina kyamuwadde yeewuulirire naye yaviiramu awo 0% tafunye abange tugenda kwebuulirira tutya omusajja omu yagamba nti omuntu yenna nga toyinza kwebuulirira na kufa teriyo kiyinza kukubuulirira teriyo kiyinza kukubuulirira abangi muffe kitaawo tokyamulaba olowooza kitaawo akola ki mu ntaana mwali maama wo tokyamulaba jajjawo tokyamulaba looza ku mikwano gyo Allah gyatutte you take a reflect ate a strong reflect kube wali nawo mu primary bameka bookyalaba oze mu secondary o level a level university first year second year third year nga Allah baagenza attaawo bangi
wena akuleka olongose ni Allah yaga nti omuddu yewunyisa buli wemmuwa ebirungi byange ate ayongera kunjemera. Allah yagamba nti aruzuk nze mbagabirira omuddu mmuwa obulamu ne mmuwa amaaso galaba bulungi ayina emikono gikwata bulungi amagulu gatambula bulungi. Omukyala yenna lowooza ku mukyala ayina amagulu ge nga gatandikira mu kiwato agenda ate mmanju n'amala ekyetaago kye nga talina magulu ayingira ati omulaba ayingira nga agenda kufuna wudu olowooza emmanju gwonnyini w'olinnya bw'oti ng'ogenda obuuka oti asimbawo bibatu wakwata mulowoozeeko nga asitamye oba atudde ku kinnya kwomalira ekyetaago yeerongoosa atya n'amazzi nga talina magulu oba okyatenda atalina magulu olowooze ne ku muddu agenda emmanju ng'alina omukono gumu akwata atya akadomola kano ne yeerongoosa ng'alina omukono gumu leero ffe kiki ekitasudde Allah mu byatuweeredde obwereere singa oliwo ajja ng'ayagala eriiso lyo lino akuweemu ssente olimuwa Allah alikuweeredde bwereere ensonga eki amange mwenenyereze bw'oba oseeredde si kwewaanira mazambi kati omuddu omukkiriza okweteekateeka omwezi gwa Ramadhani guno gujja naye amazambi musajja muyajje wannabbi ng'akaaba nti wange omubaka amazambi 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 nga wuli ali wano gye yakoledde teriyo yamulabye naye ng'akakasa Allah subhanahu wa ta'ala ala arushihi yamulabye najjayo omubaka n'amugamba nti wange omubaka amazambi nabbi alina ebigambo byamusibirya byetujja okulaba olulala omuddu omukkiriza essanyu lyo abadde asobya Allah oseeredde amaaso go gatunudde ku bitasiimisa Allah omwezi gwa Ramadhani guno teekayo ebirowoozo omwenenyereze osanga omuddu ng'alina ennyimba mu mutwe naye nga talinamu tahiyatu n'omalako siniya 6 nga tomanyi tahiyatu siniya 6 naye nga tekikaabya maziga oba kufiira wali mu siniya 4 siniya 3 siniya 2 siniya 1 rivazi pate siniya 4 Allah naakutuga nga oli mukumayimiiga osanyusa bajega banno bwebakuwaana ne bakufuuwa ssente si nze nabayita abajega Allah yagamba nti washuara yagamba nti yattabihum alghaawuna yagamba nti abayimbi bagobererwa abajega alghaawi omusajja gawi oba omukyala gawi yezzonto atalina bulungi magezi Allah yagamba nti awo bebagoberera abayimbi osanga omuddu nga ye kyasinga okumanya banne waasula nnyimba era okuwana mu hostel gye basula nga yanyumya nnyimba era kye kimufuula nti waakabi gawi zonto ng'olaba oli waakabi Allah bwe yayogera ku mubaka we yagamba nti wama allamnahu shi'ra wama yambagi lahu omubaka wange simuyigirizangako kuyimba era kyali tekimugwanira kuba muyimbi omubaka teyayimba singa zaali mwakalungi omubaka yaliyimbye ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله الله يا جماعة تقولوا أبان تبى بقول النيبة إن بوز يوم زنيو نجيب بوزا النيبة زن زيب بوز بدجك ما تيكا أما نآخر الآية الله يا جماعة فبشرهم بعذاب عليم آية ويجام مهم عليم يا جماعة تقول مثلا يسق قيامة بدو أبولي زن النيبة بيني وين رزيبين إبرو ما omwezi gwa Ramadhani music akyali mu ssimu music mwali mu ssimu abalala bo ku mbaga omukima ewaabwe bwetyo nikah bwe yali yaliko bana abawala abayaaye yaliko bana abavubuka abayaaye abayaga abayaga ne bajja nga basudde omugole nno nga ayambadde kikaaya bamuleeta mu ddiiro n'osanga ssenga ajja abonyaabonya amagumba mwaleeta mugole mu ddiiro n'agenda n'anoonyayo omuko gy'atudde eri mu bantu najja nga amukutte ati mu kiwato singa akutte mu kiwato kya bba wa muwala we embaga wezityo bwe zifaanana ez'abasiraamu nga si nsiraamu ebyo byonna mu Ramadhan omuddu alina abaana aba haramu nga n'omuwala ajjeemu embuto z'atamanyi muwendo
asinka ganyati Allah abange byokweninyiriza Allah bingi basahabe balowozanga ko ne bakulukusa amaziga mu Ramadhani nga basula bayimiridde ebirevu ne bitoba emisala kubasalira ne watoba tefseo amaziga maziga alowozeza ku byasobezza Allah omwaka mulamba abange Allah atwagala n'omusobya n'akufunirayo omwezi mulamba gwakusonyiwa noonyayo muzadde afaanana bw'atyo omwana akomawo ewaka omuzadde namugana naye gwa ana nja kukukuba ne wayitawo olunaku olulala oba nayasa ekintu namugana naye kale luliwa kale nenja kukukuba lwasudde ssente amukuba amujjukiza ojjukira liwe nakusonyiwa kati galamiriza bbiri ne wayasa ekikopo ezo 18 nakati obuziza ssente ezo 2-3 luliwa musonyiwaki Allah bwatyo si bwafaanana walillahi almathalu al'ala bwasonyiwa omuddu aba amusonyiye yagambye nti omuddu yenyereza Allah naava ku haramu yenna gwe mbadde nkola gw'obadde okola yubaddilu llahu sayi'atihim hasanat Allah amufuulira obungi bw'amazambi gano g'abadde alina n'amuwamu nga bwe bungi bw'empeera z'amuwadde byonna ebirungi ebyo biri mumwezi ogwa Ramadan bimeka byetwetegekedde nitutabifuna bameka bafunye disappointments ku mbaga kwennyini bagenda okufuna akasimu okuva eri omuko nti munaye tetukyasobodde omwana n'agwa eddalu kati Ramadan eno tugyeteekeddeteekedde tutya mbufunze musomo gwaffe ogwa luli twatutunye ezimu ku shuruutu obukwakkulizo bw'okusiiba ekitabo kyonyi kye tukozesa yaleetayo obukwakkulizo bumeka 3 obukwakkulizo obwo obumu abamanyi bwe batunuya ne bagenda nga abamu waliwo abaleeta obusukka ku buno oba ne bagaziya buno akakukuza akasooka luli ke twalaba just okuyisaamu ko tweyongereyo mu maaso njaga tumalirize leero akasooka luli twagamba nti dukhulu shahar tusiiba omwezi gwa Ramadhani gumaze kutuuka nga tumaze guyingira ne bagamba nti waliwo abasiraamu abeeyita bamugenya asooka bo basiiba ennaku nga 3 nga Ramadhani tennaba nti weenajjire basange muki mukusiiba ekyo tekiri kunjigiriza nankola ya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam awala bo baliye eno mu Shaaban n'abalirayo ennaku neno mu Ramadhani n'abalirayo n'atoolako ng'ayinayo n'ez'okuwummula zino ezisembayo 10 yagatta n'ayawuza kati bwe tuba tusiiba omwezi gwa Ramadhani tumala kulaba netukozesa hadithi oba netuleta hadithi nabbi gye yatusibiya eya Abu Huraira nabbi n'agamba nti soomu biru'yati musiibe nga mumaze kulaba kuki kyagamba wano ru'ya okulaba kulaba ku mwezi ng'omwezi gumaze okuboneka ogw'omwezi gwaki ogwa Ramadan kati okusiiba kwe tusiiba tumala kulaba ku mwezi gwa Ramadan omwezi nga guvuddeyo Allah asaasidde omulembe guno nga guyina ebitangaaza batangaaza ne batubulya nti omwezi gwalabise netutandika okukola ki netutandika okusiiba era twagamba nti bwe balangirira nti ero waliyo okusiiba ekiro ekyo kyennyini kyetutandikiramu swala ya Tarawih oluvanyuma swala ya Ishai ng'era bw'olaba nti bwe balangirira nti okusiiba leero lwe tukomye okusiiba ekiro ekyo tetubayo na Tarawih ng'enkeera Eid mbitegedde bulungi Eid olunaku luno lwe balangiridde nti leero lwe tusiiba dutandika Tarawih naye balangira nti enke enkya yaumul Eid tetubayo na Tarawih dakulu tujirye ekiro ekyo netugamba nti enniya y'okusiiba omwezi ogwa Ramadan enniya tuyina jjira etanga emmambya tennasala intention y'okusiiba ama zino ennaku eza nawafil ennaku eza sunna omuntu osobola okuleeta enniya mu budde amanyi bagambamu nti ebbanga lyomala nga tunnatuuka mu budde bwa dhuhuri oba obudde obusemberedde okuyingira mu biseera bya dhuhuri amakulu enjuba eno weekubuukira ne provided nti wakati awo wonna nga tonnaba kulya matalan oyinza okubeera nga lwa mande n'okeerawo wonna wonna nga tonnaba kulya kintu kyonna okuva ku subuhi n'otuuka ku ssaawa nnya noga naye bansiibe naye lwaki sisiiba kansiibe n'oleeta enniya y'okusiiba awo okkirizibwa okukola ki okusiiba ng'onaku lwa sunna
ama fi ramadhan enniya amanyi watugamba n'obujulizi obw'enjawulo businza kutankula kati olw'obudde enniya tugireeta obudde tebunnaba kukya kyobola badde akutujirya emmambe atennakola ki tennaba kusala mulimu empisa z'okulya ddaako ezo tujja zikoonako mu maaso awo nawo waliwo omutawaana munene endya gye tulyamu ng'oliye byonna ebyolunaku byabadde alya myezi zonna ez'olunaku n'azigatta ku ddaako gye twakazaako ddaako kati nje badde ngenda okulya ekyemisana n'agirya kati eno kibrekfast kino n'akigira kati najja ekirole kya 3-5 n'akigattawo kati agenda okukeera wano wonna emisana ng'atawaana namukkuta atawaana tava manju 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 yalidde nga agenda okufa tuli endya ey'ekigero ezimu mu sunna z'omubaka ddaaku gye yalyanga ng'ali entende ssatu riwaya ezimu nga bwe zifulaga ng'ali entende ezi n'anywerako amazzi oba n'anywerako amata nawangaala wonna ng'omubiri guno mulamu ng'omubiri mulamu ng'alina obudde obusala ku sunna ez'enjawulo kaburiya baadiya alina obudde obusoma ku Qur'an n'emmere gye walidde yonna ku ddaaku muwumbo mulamba ogenda otuuka nga buli woogira bwoti kusumagira buli wesigama oti empaja ng'eswala ewedde tulo bagabaga nti waifuluma twere omuzikiti okusibuka kuna olunaku lubadde lunzita bwe tutyo walidde kufa kati bwe tutyo bwe tuba tusiiba okuddayo ku shurutu gye tuliko tumala kukola ki kulaba ku mwezi era mu kusiibulukuka era tumala kulaba ku mwezi ogwomu okuboneka kw'omwezi ogulanga omwezi okukola ki oguddako tubitegedde netugamba nti shurutu ey'okubiri omuntu akusiiba alina okubanga musiraamu atali musiraamu tasiiba bana abaana balina okuva sibalina nyaka janja alina banne bajeeni simanya basuzani baflorensi mbu bamusiibirako bagambe enjala ebalumira bwereere balina kusooka kukkiriza allah tabaraka wataala yagamba nti man amila saliha min zakarin au untha wahuwa mumin omuntu yenna akola omulimu omulungi mwami oba mukyala nga mukkiriza allah yamusuubiza bibiri yagamba nti falanuhiyannahu hayatan tayiba ngenda muwa obulamu obulungi mirimu mirungi allah talina weyaleetera mu Qur'an nagamba nti omukyala yenna alabika obulungi ngenda muwa obulamu obulungi oba allah talina weyaleetera mu Qur'an nagamba nti asinga okuba n'eddiguli ennungi ennyingi ngenda muwa obulamu obulungi singa bwe kyali omukulembeze w'eggwanga teyalikoze naye atawaana musajja wattu akeera ku makya naye atambula dde nadde eri omukulembeze wa ggwanga bamemba opalyamenti omulaba atawaana dde nadde eri naye nga buli mwezi afuna obukadde 25 allah n'amusuulako ekizibu nga kizibu kyalina omwana w'omulwadde alina nawako omuddu omu bamemba opalyamenti abo afuna obukadde 25 omwezi nina omusiraamu omu gwe mmanyi mu bo allah yamugeera omwana we n'alwala obulwadde bw'omutima ng'alina ekituli ku mutima naye nga baagala obukadde 3 olaba amabanja g'alina okulya twayirowooza nti we yakola mu paliyamenti awangudde obulamu obulungi buli mumirimu mirungi ate nga mituufu obulamu obulungi buli mumirimu mirungi ate nga miki osobola okubeera looya nga oyina eddiini yo ng'oli musiraamu mulungi allah n'ateeka baraka mu kusoma kati bwatyo allah waba alaalika baagenda okusasula mirimu emirungi alaalika bakkiriza oba asuubiza bakkiriza man amila saliha min dhakarin au untha wahuwa mumin nga mukkiriza allah gw'asuubiza okwejjana omuddu yenna atakkiriza allah ne bw'anaasiiba n'asiiba omwezi mulamba ng'asiiba emisana n'ekiro nga talya naddaako nga n'okusibuka tasiibulukuka allah subhanahu wataala tayinza kukkiriza kusiiba kuba takkiriza allah takkiriza yamulagira kusiiba shurutu ey'okusatu yenjagala leero tukooneko y'ensonga sheikhe yatugamba nti shurutu ey'okusatu omuntu asiiba alina okubeera nga akuza emyaka
aina okubeera nga akuze emyaka emyaka kutulabira omuntu akuze fenne emyaka tujimanyi emyaka tujimanyi yagamba al-bulugh omuntu asiba aina okubeera nga akuze omwana omuto matalan miaka etaano oba miaka esatu miaka ebiri awo tebakakatibwako kukola ki kusiiba wabula tukubirizibwa ate okubaagazisa okukola ki okubaagazisa okusiiba tutya oyinza omuteerawo ng'abaddu abamu we baleze abaana baabwe omwana ono n'asiiba naga nti ogenda siiba kale mpaka ku ssaawa ssatu ne muzuuka ne mulya nako ddaako ne kasiiba mpaka ku ssaawa mmeka n'omwana n'okawa milk bread tekalya kafuna obwongo idea eno ey'okukola ki ey'okusiiba mu mutwe bamweri naye osanga obusiraamu ye ngaalooza imaani nnyingi akutta akaana oyina okusiiba nja kukuba kibo oyina kali bize oyina okusiiba tewali kuzannya olya emmere ya mungu waneeno oddemu kuzannya aga ali mu kulya emmere ya mungu naye nga tokola ki oli mu kulya emmere ya mungu naye nga tosiiba n'akakandaaliza akaane kamugamunaemama amazzi towulira omwana ono bw'afa omuzadde ono afuna omusango kuba omwana ono aba tannatuuka mu myaka gikola ki myaka gisiiba akyali mwana muto obujulizi hadithi emu omubaka muhammad sallama yagamba nti rufia qalam an thalathat yagamba nti kalaamu yasitulwa ku bantu bano basatu kyategeeza n'okusitulwa kwekalaamu kyategeeza n'okusitulwa kwekalaamu nti amakulu omuntu abantu bano basatu ekalaamu oba tebawandiikibwako mirimu mirungi oba mubi oba mibi abantu bano bameka abantu bano basatu tebawandiikibwako mirimu gyebabeera bakoze ekalaamu oba tenakakata okuwandiikodi zaabwe bitabo byayo amakulu ebitabo byayo byona tebinnabakukola ki tebinnabakuggulwawo omubaka musallama n'agamba nti ani naim hatta yastayqidh omuntu yenna eyeebase allah tamuwandiikako kintu kyonna newabeera mutulo otwe n'akola ezambi ng'ali mutulo abakulu omuntu ayagala okujoga allah gwebake okole ezambi tebagenda ddiwandiika wali wayinza okubbira mutulo yagenza okukola n'asumula emmotoka awo nga yeebase na sleepwalking agambye basatu kituufu osobola okwebaka n'oyogera ekigambo ekitasiimisaani allah era abantu abatera okuvaamu ebigambo ebifaanana bwe bityo era gwolabanga n'emisana bwatyo bwawangaala abadde ayimba muba mwebasa ogenda okukola ngaera atokota music ayimba bwanyenya nno n'omutwe naye nga wallahi yeebase kano akaseera kayimbiddemu nga yeebase tebamuwandiikako naye ageza neyeebasabasa n'ayimba aba ategeera nga ekalaamu eruma oyo tebamukola ki bawandiika asiimiza ebitasiimisa afulumiza ebitasiimisa allah omuddu asobola okwendera mutulo kale n'aloota nga ayenda era ali mutulo ng'ekirooto oyo takola ki tawandiikibwa era ogenda okulaba abantu abatera okuba n'ebirooto bwe bityo ng'emisana bwatyo wamala obuwangaazibwe ng'emisana bwatyo wawangaala ebiseera ebisinga embeera gy'ofuna yonewo nga weebase determining factor buwangaazi bwo misana basahaba basiibanga basoma radikaali qurani sunna kaburiya baadiya kusiiba jihaadi
kutula mudarasa ekiro baalootanga jana jana omusajja omu yalota twakyogeddeko yalota jana Abu Darda radiyallahu anhu ono alota n'alota nga bamulambuza jana ya mukwano gwe tero olota mukwano gwo nga alina owaloole oba omuloota alimu afuuwa njaga oba omuloota bo bali beerootanga era namuga munda ina kuloose nga ffe rero tuloota biki basaba beebakanganga kyobula baakeeranga ku makya ngaessola bweggwe ya subuhi nabbi yabuuzanga basahaba nti biki bye mwaloose buli omwambuye kye yaloose era bwayogeranga ebirooto byabwe nabbi n'abavuunulira ebirooto bye baakola ki bye baalootanga nti gwe kyewaloosa kitegeeza kino gwe kyewaloosa kitegeeza kino leero gwe wasembayo kuloota ki olw'enkolagana yaffe oba oli awo embi ne amma ebirooto bye tulaba nabyo musajja goba n'ensuuluulu abadde antemya oluso abadde ansayeko okutu bwe bityo kubanga kwe twebakira tulina empisa ez'okwebaka nga twebaka omuddu yebaka ali ku WhatsApp ati oli ali eri nga wanene waggulu alaba typing naye ng'ono aloota oba yakebaka eddakiika ng'aneyemabega naye nga wali kamulagako si mu typing agero ate ono ataddamu onaye aba akyewuunya naye ne yeebaka bonna oluzuuka bulo kale saamuzeemu ne batandikira awo yenneebaka y'abaddu abali ku social media okujjako alla basaasidde bameka abasomeddwa nga bagenda kwebaka era bameka abatagimanyi era bameka abagimanyi nga tebagisoma naye yeebakira ku ssimu ati ali ku Facebook amajinni nga go gakwaniriza omuddu omu yalina ekyana kye twakyogeddeku wano kyana myaka mukaaga naye kye yatuyiniza akitambuza ne kiva ku buliri omwana myaka mukaaga n'atambula n'aggulawo ekinyolo ky'ekisenge kyabwe n'atambula n'agenda mu lujji lw'omuddiiro n'agenda mu lujji oluggulawo olufuluma mu nju mu ddiiro n'anyola ekisumuluzo n'afuluma ekisumuluzo kya geeti kyekyamubula nga yeebase mutulo n'agenda ne yeebaka ku geeti olwozo omwana oyo yali atambula tulongoose neebaka tuddeyo twebake mu neebaka eya sunna nabwe kityo mu mbeera y'okusiiba tugambye nti omuntu asiiba alina okuba nga mukulu nga akuze emyaka omuwala yenna wategeera nti akuze kasatandika okugenda mu nsonga zaabwe ezaaki weyaba akuze aba akakatibwako okusiiba omuvubuka kasa yeerootolera aba akakatibwako okusiiba aba ayingidde emyaka emikulu tetulinayo muwendo nti emyaka asimayo esatu simayo olina kubeera n'emyaka ataano mu emu ekasimanya obubonero bukulabikako gwe kennyini weeraba n'omanya nti nkyuse teweemanyi ng'oyingira mu basiiba obujulizi seeka bwe yatuwa hadithi gye yatuwa okunywezaawo nti omuntu omwana omuto oba omuntu nga si mukulu tateekeddwa kusiba hadithi eno nabbi beyagaa nti abantu basatu ekkalaamu zaasitulibwa ku bo tebabaliwaako bye bakoze abantu bano basatu n'agaa nti omuntu omulala omwana omuto oli asoose tugambye asoose ani oyeebase owookubiri ye mwana omuto okugyayo obujulizi bwa kino kyabadde ayogera okutuusa omwana ono ng'atuusa emyaka emikulu emyaka tugikoonyeeko n'omuntu owookusatu mu hadithi eno era naye atabalibwako oba ekkalaamu yasula ku ye oba omuntu atawandiikibwako kyakoze bayogeddeko mu hadithi eno n'agamba nti n'omuntu anil majinun n'omuntu agudde eddalu omuntu nga waya zikoze eki waya zivuddeko era wano abamanyi baleetera akakukuliza akalala mu kusiiba nti omuntu asiiba alina okubanga al aqil alina okubanga ng'ategeera bulungi alina okubanga ng'akola ki omulalu tasiiba omulalu takola ki tasiiba omuntu gw'olaba ng'obwongo bwe nina omusajja omu gwe mmanyi allah gwe yagerera ye nga kasitaalu mwenjala n'amala ebbanga nga talidde agenda kutandika ng'ayogera ebitakwatagana yali muzadde wa
era n'omwana we waali kiyinza okwewunyisa waali yebazizza Allah n'otaseka ate nga akakasa obulwadde obwo buyinza okuba nga tebutuli wala okugyako olw'okusaasira kwani nga ye kasita amala ebbanga nga talidde ng'ayogera ebigambo nga sebe Allah mutaasi obulwadde obufaanana buti naffe abututaasi bulwadde buzibu bukugyako ibaada nyingi tulina ibaada gyasubwa omusiraamu ateka mu mmwe ng'owulidde obulwadde bwe butyo yaumul arafa yagaati asiba olunaku lwa arafa yaumul ashura ennaku ezisaana bwe zityo ng'omuddu asiiba olunaku lumu allah namusonyiwa amazambi ge agaasooka n'aganajja mu maaso amusonyiwa amazambi g'omwaka gumu emabega n'amusonyiwa n'amazambi g'omwaka gumu mu maaso ng'osiibye olunaku olwo kusiiba naye wonnaawo obusobozi tabulina naye olw'enniya eno gy'alina oba oliawo allah tabaraka wataala empeera azikola ki empeera azimuwa nabwe kityo omuntu okusiiba alina okubeera nga mukulu akakokkoliza akalala okkajjira mu hadiisi eno yennyini alina okubeera nga ategeera bulungi ng'obwongo buno bukola bulungi waliwo abaddu abalina obulwadde nga bw'olaba obulwadde bw'ensimbu twali tubuuliddeko omuddu ayinza okubeera oba n'afuna ekintu ekimukuba omulundi gumu n'amala ebbanga nga tategeera ne mumuteekamu ekijiiko taluma olulimi ne mumulwanyisa ne mu ezo n'endwadde allah azikutaasizza omuwadde ki akwagalamu ye kimu beera mugonvu ku biragiro bye kyokka allah kyakwagalamu talina kyayagala kisukka ku ekyo talina kyayagala kisukka ku ekyo nosho tubeere nga twetegekera omwezi guno ogwa Ramadan tulaba omuddu atasiibye n'omulowoleza amangu naye bannaye bano baagala nakati era okyalya ayinza okuba nga agwa mu bino obanga alina obulwadde gwe bookola ki bw'otamanyi nga bwe tugenda okulaba obukwakkulizo waliwo ekitabo ekirala ekitali kino obukwakkulizo obulala abamanyi abalala bwe baaleeta era nga nabo bulina adirira ez'enjawulo bulina obujulizi obw'enjawulo byonna bino tubimanye tweteekereteekere omwezi gwaki omwezi gwa Ramadan twakatunira busatu tugenda kufuna ekirala ekitabo ekitali kino omuli obukwakkulizo obulalaera obulala busatu era omuddu bwalina okutunuulira ennyo bw'aba yeteekerateekera omwezi gwa Ramadan osanga omuddu ng'alina omuddu oba muganda we nina omusiraamu omu gwe mmanyi bofakiti baabuuza ekibuuzo balina mu muganda waabwe nga shayatini zaamukwata zaamuwamba allah amutaasi naye nga takyategeera musiraamu omu n'abuuza ekibuuzo we twali nti seeka nzikirizibwa oyo balina be bamusibira bamusibira ku miguwa abeera waka naye nga bamusibye ku miguwa omusiraamu n'abuuza nti seeka nsobola okufuna alina seeka gwe yabuuza naga nti ono tusobola omuwa ddaaku nga ali ku miguwa n'asibiraawo naye ng'obwongo tebukola ki tebukola oyo tali mu bantu bakakatibwako kusiiba nabwe kityo abange twetegekere omwezi ogwa Ramadan gujja gulimu ebirungi bingi ebirungi ejjanaazi gule ebirungi emiryango gy'omuliro miggale obulamu bw'omumuliro abange teriyayinza busobola allah ne bw'anaagamba kukwokyayo olunaku ne bw'anaagamba kukwokyayo ssaawa hadithi emu abeeri mu Tabarani bwe baseerabidde omubaka musallama yagamba nti bagenda kuleeta omusajja dooni si we bayita bamuleete ng'ayina sente ennyumba asula mu mansion ennyumba eringa emmotoka eringa muntu buli mukyala gwalaba omulungi wuwe kumwendako obulamu bwe butyo osanga avuuka omulembe guno nga muli yomu aweddemu amagezi atunya basemwanga n'abamufaanana wegomba otya obulamu obufaanana bwe obulamu bw'okutamiira omusiraamu alina amagezi oyinza okwegomba obulamu bwe butyo obulamu bw'obwenzi gwe bwe weegomba obulamu bw'okunywa omwenge no gwamu akategera gwe bwe weegomba bwe kituuka ku bawala obwongo nebwo muggwamu buli ku bazanyi ba firimu obulamu bw'okunamira ensi gwe bw'oyagala naye nabbi yagaa nti bagenda kuleeta omusajja ku kiyama makulu ga hadithi bakwate omusajja ono bamukozeeko mu jahannamu omanyi kye bayita okukukoza mu jahannamu nga tebakwokyeza nabbi yagaa nti bagenda kukwata omusajja ono bamukoze
nga bwona akoze omugaati mu kyayi n'omala n'ogugyamu bagenda kuleeta omusajja yayina ssente naye nga musajja mujemu eri Allah bamukwate bamukoze mu muliro si bamale bamugyemu Allah amubuuze nti waayi obugagga bwali nabwo ku dduniya wali otya agenda kulayira Allah amugambe nti Allah wallahi sibangako mugagga eyo jahannam bwetyo bwefaanana Allah aleeta omusajja yali ali ekimu ngira bwatuuka bwati ku muzikiti mutegeera nti muzeeyi gundi yazze olw'ebigatto byayambala tazikyusa ku idi kinigiina kye kyekyo ku jjuma kyekyo omulabira ku kanzu nti ani oyo oyo Abdulaziz si yayambadde kanzu si yalimu ekituli wano yoyoyoyo oba abasajja abafaanana bwe batyo baleeta omukyala nga ye yayambala ng'ekikaaya kimu mu ddalasa nga kyabeeramu nga takivaamu nga ssente yali talina embeera bwetyo bwawangaala neyerekereza oggula obukete dirabaddu basanga batunda empale empale balimu owino ng'atunda ye kyayita empale atunda mpale z'abakyala naye nga gyayita empale y'omukyala gyatunda etandikira waggulu wa bisambi neweebuuza agenda ogigulo gyambala bwafaanana waliwo abaddu abatimba engoye emaduuka ze batunda neweewuunya agenda okujjagula olugoye olwo alamuze nsaliraako kale kankusuuliremu naye nga butuli olugoye lwagula weewuunya alugula ebirowoozo n'obijja ku lugoye abaddu abawangala bwe batyo naye omuddu neweerekereza akasenteko n'okagulamu akakaaya n'ogulamu jiribaabu n'ogulamu olugoye lw'osaliramu okwerekereza okwo okiyama jjana omuddu omu yali ajerega omukyalo omusiraamu ng'ayambadde bulawuzi eno zino baziyita zi damage eziringa ennume ezo emesezi ezirumyerumye ezo nga yonna ajjudde obutolo bojjo ali awo alinga mulalu kuba kimanyiddwa abalalu be bambala engoye enjulifu kati gwafuuse mulembe kwambala ngoye z'abalalu tulaba nti Allah atukakkanyizza nnyo omulembe guno abaddu abalina ssente obwongo naabula obwongo obugula olugoye olulamba n'anoonyayo damage era n'obwongo bwe butwe buli damage naye yajerega omuwala omu kajanja kangi sabaalaa mulungamye yajerega omukyalo omu omusiraamu namugamba aja timwemalako emirembe nze olaba kana akawero k'ennyambadde odde ekigambo Allah kye yamugyamu olaba kana akawero ayambala bisiimuula kana akawero k'ennyambadde okalaba ekyo ekikaaya kyekyo ageraageranya akakete kayambadde ku kikaaya Allah kyeyogerako mu Qur'an ayi arafna fala ubayn jiribab gyaleese incompulsion ne kana akagoye kayambadde akalaga obukendeevu bw'okutegeera kwe oyambala otya olugoye olulimu ebituli ne mmutunuya bwe nti ne mmugamba gwe Allah akulungamye wanafiira ku ntegeera efaanana bweti ajja kukwokya Allah mukyalo w'ekikaaya n'atambula n'agenda naye nga gwamanyiira kati abaddu afaanana bwe batyo Allah aleeta omukyala eyalabibwanga nti wa wansi nabbi n'agamba nti Allah agenda mmulaga ekifo kye mu jjana amugambye nti lingizayokko wali olaba wali kyekifo kyo omuddu olunaakiraawo bwati olumanya Allah amugambye naye nga tonnaba kuyingira obwavu bwakuyisa butya mu dduniya muno agenda mugamba nti wallahi Allah nze sibangako muwaavu olaba ejyo bisibidde abange endaba yaffe ekyuke tuli baddu basiraamu tubeere submissive ku mateeka ga Allah talina kyatwagala mu kisukka kwekyo twetegekere omwezi gwa Ramadan omwezi gwa Ramadan ogwo gulimu ebirungi bingi mbagambye nti emiryango gy'omuliro gigenda kuba miggale teri agenda kusobola muliro gwa Allah lwaki kuba abaddu abagenda okubeera mu miryo gya abagenda okubeera mu jahannamu emiryango gyayo egiggala mu Ramadan abaddu abo tebagenda kufa omanyi okubeera ku kibonerezo nga weegomba okufa naye nga tofa
Omanyo kubera kubulumi bwo kocha na inga wego mbo kufana inga tofa. Osango mudu ngo obulade bumulumi. Na tukoga mumusawo musawo nyamba mfe. Wachiri kanfe. Na tukano kwesa bini duwa. Allah kusabu zito obulumi puli ya wampiti ni deko. Na ingo obulumi buno wa dunia. Na hatu obulumi jahannam. Jahannam. Aya jemma izana yu Allah suwana ta'ala ya ganti. Abantu wa geno kubera mulilo. Kutisaba Allah tasi. Atuokole emirimu emirungi mwezi gwa Ramadan oboli yao Allah kwa anayisiriza atutaso omuliro gwe omuliro gwategekedde abamujemera Allah yagamba nti abantu abagenda okubeera mu jahannam yagamba nti kutu'at lahum thiyabu min nar bagenda bakoleye engoye nga bazikoze mu muliro looza kakaya koyambadde naye nga bakakoze mandaga mu muliro faliyadu billah omwami olowooze ku kanzu gyoyambadde nga maandaga mmuliro n'enkoofiiro oba ekitambaala ky'otaddeko omanyi okwambala bokisa nga ya mmuliro engatto nga za mmuliro nga byonna byoyambadde babikoze mmuliro kaseera kazibu nnyo ketugendako mu maaso ga Allahu tabaraka wa ta'ala ebigendo tuyamba byonna tulina bikolera wano ku dduniya ewa Allah teriyo kusiiba tusiibira wano ewa Allah teriyo kusaddaaka tusaddaakira wano ku dduniya ewa Allah teri yo kuyisa bulungi bakadde bo bonno ina bayisiza wano bulungi longo osanyeri mamawo longo osanyeri kikawo longo osanyeri baganda bo omuwala omu yavumye mama we oyinne yavumye omulayiri yakuba mama we temwamulaba ku TV nakwata omuggo n'okuba mama wo naye ng'akuba musiraamu ne mama we gwakuba musiraamu bameka abakyala abajjemu embuto n'atazaala naye obugumiikiriza bweyitamu n'akuzaala sindika biganye sindika guma kaba paka n'akuzaala ne bukeera ku makyanga ovuma oba okuba maamawo tulongose enkolagana yaffe ne bakadde baffe byonna ebyo tujja bikoonako osheekhi bye yatuwandiikira muno omusiraamu yeetegekera atya okusiiba insha allah biidinillahi tabaraka wa ta'ala tugenda kufunayo enkya ekitabo ekirala ekinnyonnyola shurutu z'okusiiba ezisigaddeyo nga bbiri satu yawandiika nga bbiri oba ziringa satu ezitali muno biidinillahi tabaraka wa ta'ala subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.